Omwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'ekyaddondo Kaggo Ssaalongo Matovu Magandaazi asabye abazadde n'amasinzizo okusosowaza nnyo ensonga z'abavubuka kubanga ye Buganda ey'enkya. Bino abyogeredde mu kusabira Kabaka ku kkanisa ya Victory Christian Center esangibwa mu Ndeeba. Ku kkanisa ya Victory Christian Center okusabira Ssaabasajja kukulembeddwa mu Bishop Christopher Mchibi nga kwetabyeko Kaggo Ssaalongo Matovu Magandaazi. Nga tannasabira Ssaabasajja Kaggo asoose kusoma obubaka obumutikkiddwa Katikkiro. Tukulembedde ensonga ez'okwekulaakulanya ez'ebyobulamu ez'ebyenkiriza ne mu mbeera zaffe. Omusumba Christopher Mchibi ku lw'ekkanisa yeebazza Ssaabasajja Kabaka olw'okulondoba y'ekkanisa eno okulemberanga endala zonna mu nsonga za Buganda. Ongera emyaka emirala ekyo kitukolere kubanga era kwekikoze ndi tusoose okwebaza ate era ne tusaba okitukolere. Ate ku Bethel Healing Center ku Pride Theatre omusumba Irene Manjeri nayaye asabidde omutanda olw'okulembera obulungi Obuganda emyaka 30 gy'amaze ku Nnamulondo. But let's continue in respect of the king. Let's continue to pray for him. Tubaza Katonda nti kati ali bulungi asobola okubeera ku mikolo neeyamanga omusumba owa Bethel Healing Center ne bannaffe. Tugenda kusigala nga tusabira Kabaka Mutebi. Ate okusabira Kabaka n'okwebaza olw'emyaka 30 ku Nnamulondo ku Lord's Covenant Church e Kanyanya kukulembeddwamu Nabbi Mary Kezire nga yeebazza Katonda olw'obulamu bw'omutanda n'okusaba okumwogera amagezi okulamula Obuganda. Nina ebintu bisatu bye njagala okusaba Katonda ku lw'omutanda ku lwa Kabaka wange. Ngamba bwe nti Kabaka Mukama akuwa omukisa, gwe yakuwa ng'ova mu lubuto lwa maama akuwere ddala omukisa. Kabaka Katonda oyo w'ekisa ekingi akuwa obuwangaazi, akuwa emyaka, akuwa okubeera mu nsi muno ng'oli mulamu. Yoko Godi Siringi Tawe Nansana Murubiji Ewa Nabi Mwingo Moses Bright Mu kusaba kwa sande Esemba mwezi okubeera okwenja ulo asimi omutanda ulo okubeera omukunganya ng'Obuganda bwaniriza kumpi buli omu. Agamye nti eggwanga lituuse ku bingi olw'obukulembeze bw'amagulu nnyondo obulungi. Bawadde Kabaka Donald Mwenda Mutebi makulu nnyondo toba kwebaza Katonda olw'amatikkira agagenda okutuuka ag'omulundi gw'amakumi asatu. Mwekyama Lotale Club Alubaga Lakeview ali wamu ne bannaabwe ab'Ennansana basazeewo okujagulizaako Kabaka ku matikkira ago ag'amakumi asatu nga bawa abantu ku kizinga Buyiga obujjanjabi obw'obwereere. Lotale bano balambudde n'essomero lya siniya lyokka mu kitundu kino erya Buyiga Seed School ng'alikulira babirye Lidiya abategeezezza nti basanga okusoomoozebwa olw'obutaba na bibiina bimala. Agamba nti mu kiseera kino balina abayizi 15 omuwendo gw'agamba nti munene nnyo bw'ogeraageranya n'emyaka egize. Liva ku siniya esooka tuka ku siniya eyookuna. Abantu abo tufuna ekizibu nti batuuka siniya 3 bakkirira olweri. Ekizibu kiri kiri bwetunulya Seed School eziri ewalala wonna ojasangamu abaana 15,000 abaana 1,000,000 kubanga bamanyi nti okusoma kwetaagisa. Era nga tusinzidde okuteekawo waakiri bulooka eno abaana ba siniya 4 ne siniya 3 ate bafune ekizimbe ekitegeerekeka mwe basobola okusomera obulungi. Ebyo nga biri biti abakristu b'e Luweero babasabye okuwagira enteekateeka z'okutuuza omusumba wa Kasana Luweero Monsinya Lawrence Mukasango omukolo ogwakubaawo ku lw'omukaaga olwa wiiki ejja. Bano nga bakulembeddwamu omukwanaganya w'emirimu ku parish ya Jinja Kaloli David Kivumbi yeebazza abasonze ensimbi n'akubira n'abalala omulanga okuwaayo. Tageti yaffe yali ya milioni 12 naye twasobola okusonda milioni 30 kunga bannakasana mwenna bali e Kampala twegatteko mubeere naffe tukulaakulanye Kasana Luweero. Nabino nga taliiko nfuufu. Ab'ekkanisa yaffe ne bamenye likodi ey'ensi yonna bwe bakubye engalo essaawa 3:16 watali kusirika.